No mumbera nga wesodo kubatenga etambula ekibozi bozi ekitambula ku Facebook kitambudde wiki nga satu no wechatandikira ngo omukyalo gwe bayita Diana Nabatanzi nga bategeeza nti waliwo omwami omu eyesimba wenene Masaka oba mumutegedde eyesimba wenene Masaka akaluneka mukuba bubi nnyo kati ne bagamba nti ali mukwano n'omukyalo ono kati n'omuwami ono kati mumbera eno Diana Nabatanzi embeera nesobola kubatenga etambula abantu ne beebuuza. Abatamayi Diana Nabatanzi akola ku TV y'Obwakabaka bagiyita wa BBS Telefine era ng'azannya n'emizannyo mu Romantic azannya waliwo bagiyita entunnunsi bamuyita oba Meroni era abakyala abasinga mu bimanyi kati bagamba ekiboziboozi ekigambibwa mbu omukyala ono yasobodde okuba mbu yazibye omumwa era nti omwezi mulamba abadde ku TV takola omwezi gwa jono ali gonna ne beebuuza ekizibu kyava ku ki era nga kigambibwa mbu era waliwo presenter w'enjawulo ali ku TV gye bayita live baji program bagiyita live wayo wa Spark TV omukyala gwe bayita Lemi nga kigambibwa mbu era baagala ku musajja oyo ow'e Masaka kati nga bagamba wayinza okuba waliwo ekobaane nga bagamba nti oba muka omwami oli yasobodde okuba ate ng'aweereza eddogo kubanga akadde kano takyayogera era kigambibwa mbu ne mu mizannyo gyonna aba Romantic gye badde bagenda okuzannya bu episode obadde buddako basobodde okuba ate nga bamugyemu gwa wakana lwaki emizannyo egirika akadde kano takyaliko baamuderitinzeemu omukyala gwe bayita Diana Nabatanzi kati embeera nga bwesobodde okuba ate ng'etambula bye bimu ku bitambula ku eyo bwe tuba twogeddeko n'omukulu gwe bayita Ahmed Rubowa asobodde okuba ate ng'ategeeza nti omuwala akyali mulwadde lwadde n'eddoboozi terinnatereera kati mu mbeera eyo mu abanyumirwa entunnunsi gwe bayita Meroni bw'oba ng'oli mukyala ng'oyagala omusajja omufumbo kati nawulirira koono baamuloza omumwa gwaloza takyayogera wadde gwe ku TV omulabako abakyala temuggwa mbu omugagga w'e Masaka gwe baagala bonna omuwala bamuyita Remi yaliko mu kibiina kye bayita City Rock Entertainment era kati akola ku TV gye bayita live TV gye bayita Sipaka akola ne ku Radio M kati embeera bw'etambula bagamba nti balwana. Ayaya abakyala bamuloza omumwa tayinza kwogera omanyi obutoogera kankomenaawo.